ate ndiko noodles oh ebana buli muntu yanadde yego omukwa ku noodles ala ninkubuulira abasajja bano mu nsi muno abantu nandi bamaze amaanyi ne bakazi banna lwakuba nti kutya noga nti kaweewo ekitiibwa oyo mwana alina nude toleeta Gloria Bugi mama Gloria Bugi mulimu babuulire era ali yantiisatiisa nti lwendi munyiiza obulungi ajja zita era mukwata bulungi chefu ki babayita bachefu babayita baani basala baba ye muntu alinga anuuna ekipooli era kati goli mukubi wa kiisi ekipooli okimanyi tokisaagira ekimulungu kamangu kati ennuuna gy'okinuunamu kimulunguke bwe kiti yennuuna y'emimu egyo omuzadde n'ateekamu akagoyi nga kali bwe kati ebisambi birimu ebikukufa abalala ogeruka nga akulukuta amazzi oba baatuyanya magulu amazzi nga gakulukuta mulimu n'omuzadde gw'ogamba nti bannaye buweesiimuulako banesenga naye katonda wange bannange munye ogusajja obwedda gunfundiriza mu kisenge kati abaana abalenzi buli lwe balaba ekintu ekyo ng'agenda ku mukozi ng'agenda mwebakako katonda wange abakozi kye bakola abaana bako kimanyi abakozi 92% buli mukozi ajja waka n'amalawo emyezi 6 okudda waggulu yebaka n'omwana wa mukama wawe wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira n'okuyooyoota ensusu tukola facial ne tukupepeta ka feesi ne kawawera ng'aka baby tusiba n'okukola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian Supermarket mu basement essimu tuli ku noti 72 682 953 teweerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Wama, yes, I'm with Bisambi. By the way, onyumira nnyo ng'otaddeko buno. Nze tomanyira, tondibya mbantu naawe, tomanyira. Kale omuntu tukudibya. Wala you look so sexy. Ndeka. Kale kiriza kale oteke eddakiika emu. Sijja kukateekako. Kale kola introduction nga kwebuli. Sijja kuyita. Kale weyanjule nga kwebuli Bisambi. Sigenda kubuteekako. Wala buno omuntu okola bw'amaaso. Bw'amaaso. No, anti naye olabika you look so sexy. Kola labayo, kola mboti. Sijja kubukola. Kola. Ndeka alanizi. So kola mboti. Sijja kubukola. Mwala inaye Bisambi leka naye Bisambi nawe bera nga abantu abali ku mulembe oguliko naawe. Anze guno mulembe oguliko gwange ebyange nabizza ku gombolola. Ebiki? Byonna. Naye Bisambi. Ndeka. Wele oli awo neekozesezaako. Manyi obeera n'omukazi toddamu kutegeera. Mukazi kigwe mbadde naye. Baana bato. Kati gwe ninda Muzeeyi Kagatto. Oletadde Muzeeyi Kagatto mwagala tubeereko ffenna wano. Kati gwe gye emyaka gyo. Kati gwe naye gwe omanye emyaka gyo. Men you're supposed to date. Muzeeyi Kagatto. Uncle Andrew Benin Chibuka. Ani awo omulala. Nolowooza abasajja abo bangi bosobola odating ano mu industry. Ani? Nga abasigadde bona bonna abavubuka bato. Baani? Siraba, wala isirabawo. Baleke. Naye Muzeeyi Kagatto is your perfect match. Oyo Muzeeyi Kagatto musobola okusitula amaka. Ne mugakulembeza muti nga mugatambuza muti. Ne Muzeeyi Kagatto mmanyi. Jukira abasajja abakadde nabo baba masicula. Ate Kagatto yali masicula. Omumanyi? Mumanyi Muzeeyi Kagatto nnyo. Mwagezaako dda. Nze manyi gyayitira yonna gundi ze nzimanyi muvuze. Muvuze zonna nzimanyi. Makati. Nange. Nze n'olw'embeera. Kati nga, I think 2 weeks back, was it? Walaba nudizi za Gloria Bugi. Sizirabanga. Olimba? Sibirabangako. Wala nkulageko. Ndagaako nkakasente ddala kyekyo.
naye nga weetegeka nnyo naawe ozaagala Munange ndisenga njagala ndaba omwana oba yeetaagamu eddagala oba omwana buli kimu kyonna kyonna akirina. Ani Gloria Bugi. Kati ekindi soko mpe ku gaalubindi leka neetegeeza bulungi. Kiki ekyo? Beere lyo maanyi. Beere maanyi naye waliwo eyansindikidde voice note ku WhatsApp. Naŋŋamba Alani ŋŋambira bisambi. Yeekuume. Yeekuume nnyo abaana ennaku zino nga baliringisa nudes. Munnange abaana bali era kati natidde bwe ngenda mu sawuna neegendereza. Ate ndiko nudes. Banna buli muntu yanadde yeegomba ku nudes. Alani nkubuulira abasajja bano mu nsi muno abantu nandi bamaze amaanyi ne bakazi banna. Lwakuba nti kutya noga nti kaweewo ekitiibwa oli mukazi mulokole naye nanditadde nudes. Abantu ne bagamba nti bisambi bulijjo tumulaba. Kiki ekyamumalako akabina nga nudes? Gwenze nina nudes bano baveeko. Nze nange kenyini nete sijja kulimba. Olimba? Katonda wange. Ozina mu ssimu? Nkulageko? Tozikuba screenshot. Tondaga. Laba ku nudes omuntu olabako ate okulaba ku kitegeeza ki? Olabako n'ogamba nti gwe tofaayo labako. Ate katuwa kitolabako. Bisambi nadda tondaga. Labako bulabiyo tokulaba ku kitegeeza ki? Kalugunzo zibazifaanana zikyandeka nawe. Ati kyekyo. Akava mu z'abaana bato ng'otuuza mu. Katonda wange kati gwe tomanyi bakazi bakulu. Abakyala abakulu munefe twava mwezi ogundi emwaka egundi ekiki ebituli byegundi feza ffe oyinza n'okunoonya ekituli we kiri ne kikubula. Feza ffe ziri wero covered. Era okugira osala passport. Leka gwe nkulage ku nudu. Ate gwe kati Alani oli muntu wange nnyo. Wala ebisambi tondaga bintu byo. Tondaga. Ate nno ngwe wayagala okulaba oneewandeeko ku nudu za bisambi. Tanje nkulage nudu. Alaba nno bwayeetegese okulaba. Saagala. Toyagala kulaba Nze saagala. Nzireke. Kale. Tewandyebase nandikumazeeko akamanyiiro k'abaana abakazi buli luwandyebase n'omukazi obanga oli mu kitanda ky'omubuliri bwo wanadde nga nuduzi za bisambi zisooka bwe ziti ezange zisigala ku maaso g'omuntu. Nze nkubuulira omuntu amanyi nuduzi zange yekka aliya naafuka. Yazirabako? Yazirabako. Wali ozimulagira ki? Akola atya? Twali mu sawuna n'azikwata ne mugazi zikwate bulungi yanti era yazimpa. Aliya? Nakwata nuza kati bisambi kino nga sikirabangako. Bisambi bulijjo ofaanana bwoti. Sikirabangako. Mukubira Aliya essimu omubuuzi olabako ku nuduzi za bisambi. Naye batuli kuki? Kamukubire. Simu tokyagina ya Aliya. Why? Nina bye nagisavingako saagala obirabe. Mama otadde na mulawudi. Mama, how are you? I'm okay, how are you dear? Tubadde wano ku show munnange. Era tuli live. Live etyo. Bisambi agambye mu bantu bonna abalina nuduzize abakazirabako yeggo wekka. Nze kawakoogera. Nina mu black and white ne colored.
zifaanana zitya? Oyo mwana alina nude. Oyo mwana alina nude. Toleeta Gloria Bugi. Mama, Gloria Bugi mulimu. Babuulire owadde nti maze mutemya ku nze Aliya yagamba nti tasiima tategera talabangako nudu ziringa za bisanga. Oyo mwana alina nude. Era Aliya ntiisatiisa nti lwe ndi munyiiza obulungi ajja zita era mukwata bulungi. Nze ebya ddala mazima ga Katonda muggulwadde okujja nenkubira wano nze ndiko nuduzi. Oyo omwana yazaba n'atya n'okulananga nti Bisami nkuwadde ekitiibwa okuva n'olunaku lwa leero mu nsi yonna okuggyako omwami wange mpozi n'abasawo abanzaalisa naye Aliya n'afuka mu industry alina nuduzi. Eza Jojo wazirabye? Jojo ki? Ketaira? Kaŋŋambe chicken. Kubanga abaana bakifudde. By the way abaana bafudde ekintu kino omuze naye si kibirungi. Si kirungi. Era nze mbadde naye bw'oba olina nodes mu simu zijjeemu naye nga tekwata. Bannange zizo ziri zange kati ogenda n'ojja n'okola ku mukyala mu nsi muno ne bw'oba tomubuulidde n'omugamba nti oyagala bifaanana bitya. Waliwo omukyala ono munene bw'ati nkulageko oyagala zifaanana bwe ziti ng'alaba kuyita mannya mbuzijje mu simu ziveeko. Nange kenyina nnyinizo wenfunira appetite. Appetite zaatuggwako dda. Kyokka oli mufumbo. Ate ndi mufumbo kyetaagisa ki? Nze nina nudes. Oba Mukama Katonda naalongo yampunda ndowooza. Omufumbo oba oyagala ki? Siza kugaye sina gye nzitwala. Osindikira Uncle Jona? Nkugaye bugambi nze nkubuulidde azimanyi. By the way sizimusindikiranga nako. Musindikire. Musindikiriza ki? Era ayinza okuŋŋamba nti obadde ki? Ambuuza musawo obadde ki? Ampita musawo. Musawo obadde ki bannange? Omuntu awavudde waka ng'oli mulamu kati ki ekikutuuse? Nga mugaa nti nkusindikidde ku nuduzi. Eziri nuduzi zireke. Era Aliya n'afuka namugada nakwegendereza yaŋŋamba obusungu eri buli mukwata. Namusaba buli lwembeerawo njagala nkwate essimu yenzijjemu zambula yazikuweeka. Ng'oleeta Bugi tosobola 100% wano mpozi wano asinzaawo. Olabye waawo? Awo maanyi naye eno naye nze nezimala zifuluma tetusiddamu kukyaza nga zifulumye. Ate lwaki tonkyaza zizo? Abavubuka babamanyi kye baba balabye. Nti balabye eki? Abavubuka ate kati ako gaba maanyi. Alani oba okyaziza omuntu maanyi ng'atudde tezijja kufuluma. Ziveeko ezo. Mpozi Aliya ng'oli amuwadde obukadde 2 asobola ozzita. Megwe weetaagayo ebintu bwe biti ng'ogenda ku kisaawe. Bino bitundawo okola otya? Bw'otyo olina oba ku nnyonyi. Ate era ŋŋenda sawa etuuse ziwedde. Kiba kikuba n'essimu oba ogifunira mune kamala okweraba wano ndabe benfaanana bwe nti okay nga ngenda kuyingira mu Emirates. Olina okuba kati bino ojja kumpa ssente mbikuleetere si bya bwereere. Kano kakubira ddala. Kankulage bwe kafaanana. Kalaba kakyusa kalaba Bluetooth kameka kati eno seti eno bei ya njawulo neno ya njawulo. Ogenda ku website yaffe ya Black kwebiri ate bino ebintu biri original biva mu America. Tolaba
designed with love from America. Yeah. Biri original. Kanoko kakameka. Akabiri mwena nebo okosa promo code yange erinya Alan Cruz ku website. Bakuwera ku 50% discount. Chechi kati 50% ya mitwala abiri mwena. 12. Tosobola kutaako n'empya bekakubakubamu. Anti copyright. Ngenda kukubiramu nga tuvudde wano. Kale. Naye kaamaanyi. So kiri kitya? Waleese eddagala? Eddagala nalireese. Ennaku zino zonna zembuze. Anti ngenda abantu bakoze order zaabwe Dubai. Kati mbadde mu kupaakinga ddagala. Ebbanga lino lyonna bwe mpaakinga kati nabimaze obudde buweddeyo. Nina shonge ennaku z'omwezi 3. Egenda bwe nvaayo nga 4 5 kugira kwetegekamu akasemba ako. Swi. Abagenda okuddamu okundaba ku nnyonyi. Abayimbi mu kivulu kyo watadde yaani eri ku gundi? Ekivulu kyange nataddemu Suna Ben, binyanya. Nenteekamu Kazibwe Kapo. Kazibwe Kapo mwagala bambi. Nekiggweeraawo? Nekiggweeraawo. Nenteekayo abalala. Dancers. Kusaasira? Dancers we bali. Kusaasira wamuggyako? Kusaasira saamuggyako as such, naye abantu bagamba alina waabadde ekiwoko. Kati nga bennakasa kebaga twamulabye. Biki era nga bw'obimanyi nti osooka neweebuuza ku bantu. Nga ate natawaana nnyo n'ekintu ekyo bambi ne mujjako. Naye ne mmanya nti kubanga ngenda kutegeka oluva e Dubai bwe nkomawo nawe ngenda okutegeka. Kati nze nga tewantimba? Gwe Alani olina ebikuvuga bingi. Kati nenteekako ne bikes. Nina piki nazijje mu Kampala. Ze zigenda okunkolera drive. Nga zikuba zibaluka zikola zitazilanga binyanya Suna Ben. Mwanyi Suna Ben bw'atandika teryamuyambako. Olaba asumuludde. Tavaako. Taliko ganti akubyemu amala yingirewo. Yaba asumuludde. Yagenda okusembayo? Yagenda okusembayo. Ngenda kusookawo ne ba comedian balinga babiri. Then nzeko ba dancers. Ba dancers bagenda okusooka. Kuddeko ba comedian. Kuddeko Kazibwe Kapo. Binyanya alukakwate mu kintu. Oluvaayo netegekemukko nebakemu katono nnyo ate awo ndoke nninnya ennyonyi. Omala kivulo okulinnya ennyonyi? Bwe kiba kikusaze ogenda owummule? Bwe kiba kinsaze ngenda empumule. Bwe kibeera tekinsaze era ngenda azimase kubanga visa yafulumye, tiketi yawedde, hotel yawedde. Hotel nagifunye dda. Ogenda sula wa? GSSR, simanyi GSSR. Wabuukinze? Booking yawedde dda n'okusasula n'ensasula. Oba nange nzija tugende? Jangu tugende. Ekyo ekintu kigenda kukola nnyo. Jangu tugende. Nzija tugende? Jangu tugende. Hotel yange yino. Ngulya ticket? Hotel yino bakitandika ndabe wano. Ngulya ticket? Success Motors byonna yabikozeeku. Yino gye ngenda okusula mukanji kulage ate nno nnungi nzibu. Linda ko wano. Mira amane wengenda okusula ninga atategeerawo. Eyino. Mama nga terabika bulungi. Yino. GSS Palace Hotel. Wajutani? GSS Palace Hotel. Yeah. Iri okukuba kuliko n'amaduuka era gwe nate sigambye soma message eno nebaza buli fani ali eyo ng'ongoberera ng'olina ekirungi kye wali ofunyeeko ku channel yange eno. Amina bannange. N'owangula soma message eno ng'abantu bawulira. Tokolola. Mbadde malusu gantuze. Sirina kifuba. Alan Cruz, I want to thank you for the wonderful work you do for me. I'm a huge fan of your YouTube channel, and I can't miss out a video. Through the people you interview, I got to know about the American Green Card Lottery program, and on my first attempt, I won. Waiting for my interviews earlier next year. Stay blessed, brother. Abang. So mikwano gyange mwenna bali Dubai
mikwano gyammwe mwenna abali mu biyumba eddagala lyammwe ndireeta mbadde mu ddagala nga ndi mu kupaakinga nga nina okwegendereza sikola ensobi ne bankwatira ku kisaawe ate ne bankuba ekkomera so kwendi oba yevujja ogijjeeko kwetuli ŋŋenda kusula mu Dubai kozi Dubai olina bagiyita Deira nanga nti amaalo ku Deira ŋŋenda kusula mu GSS Palace Hotel eyo ekibaafu mwekiri kinabyo mwekiri nfuna breakfast kijakuzi ogenda kusula mu jakuzi ngenda kusula mu jakuzi ng'onaaba ngenda kusula mu jakuzi kuliko swimming pool nja kuwuga byonna babimba amukwano sinza butawuga tomanyi kuwuga ate simanyi kuwuga ntya ŋŋenda kuwuga n'akatanda nga bakwadde katono kitanda munnaye kyebasobodde kunjako kimala kana akumalaako kijja kumumala kinene how much per night per night per night 68 what $68 kyekyo ng'ombala nnyo ombazeemu soka kubeeremu $68 ombazeemu zemmeka emitwalo 25 25 per night per night ogenda malo ebbanga ki 5 days 6 days ogenda malayo chicken wono chicken mpaka gundi ka Jojo obisambi agala laba ka video ate wakampa chicken naye oba chicken abujjawa tombala nnyo ojja kumbala ennyo abantu bagye abantu ebiddagala nali parkinze dda ate nabaku odalinga sigenda nti ŋŋenze kujja kutundira eyo ddagala ŋŋenda lwa orders nina orders 17 mama nyabo emiliyoni emu n'ekitundu era gye natasudde naye mbu bwe nnaba nvaayo kuliko bills endala kuliko sanyi vat sanyi biki ezo zeŋŋenda okwongerako giri emitwalo 37 obwo obugwagwamu obwo kyekyo kimala kanneebakeko kimala 68 genda nation money nakuwoninga ogenda kuddamu okimbuulire nkole ntya gendamu ne miliyoni nga 3 mu ngalo nga za $. Miliyoni nga 3 oba 4 kuba bayinza okugamba banzigyeko ne gundi ekirala kyadadde njawo okugamba tebanzibe kuba kati twataddeyo booking yaffe kyetwalazeeyo kyekino tosobola kubbako sente zange tekisoboka anti ATM tebasobola kubba sente ezo kubanga gwalina pini mbadde manyi bayinza okulaba zino enamba ezisembayo nebajja bankutula ne bankwata kataago ani oyo Isaac yes manager Isaac naye gwe Success Motors kyeyankoledde okimanyi tesina kyenjogera ku Success Motors nosasula tiketi nosasula visa bannange mba nkyanoonyaki bambi baagala nnyo ba sweetheart Mami Florence my kojja Yasin kojja wange Success Motors yennyini Yasin Isaac manager gwe tugenda naye atutwala so nina orders 17 zonna naziparkinze dda gwe tana bakola order yo nzijja wabulayo wiiki emu oli mukwano gwange yaŋŋamba yakola order ndowooza yakola order era simanyi linnya naye bonna muwala bakoze orders zaabwe si wabutaala nnyo saagala mwogera bonna bw'oba omanyi nti oli mu Dubai sivaamu waliwo abadde baŋŋamba ndi esonyi ndi kata simanyi olinnyawo baasi olinnyawo train girinnye oleete ze ŋŋende eyo abawala bo bankwatira eyo bayinza okuba nga ojja otagala n'eddagala ne bagamba vu ne bakukwata ndeka munnange naye tebaagalira abo mbatya nze nkoma mu Dubai Deira wakitatya nina mu Deira nze genda kugula ku ngoye saagala nnyo bintu kugula ku ngoye kutambulako naye olina okomawo wano nga nange olina byongulidde sabira nti nfune kasente mwanyi gye kali ogenda kafuna amina ngenda kusula mu GSS kale bambi Palace what Zakman Palace Hotel nga mutuuka
Ani? Zack Maya. Yaluwa. Mukwano gwange. Jali. Tugenda naye tugenda kutuuka kiro. Sami. Tugenda kutuuka saa 5 n'eddakiika 45. Kiro matala nga gaaka. Ninye nga sirinnya. Yennyonyi esooka. Ebyo tobuuza nze Emirates yange esoose. Ngamba yennyonyi esoose. Nalinnyako okudda ku nnyonyi. Ng'ogenda. Naye nga ngenda gundi Thailand gye nasomera bino ebya habo. Naye nga ziri twalinnyanga zino eziva kuli nga bono kati eve Nairobi egenda eryezo gagala osaagala kumanya byadda kati nalina okutegera sitegeera nti ennyonyi ndezo ewuuma eti kati njala ngitegere ku gino emyaka. Nasasudde gundi ekifo kyennyini ekituufu muli munyonyi omanyi osasula visa ate n'obaako private gy'osasula wali ennyonyi okutuula obulungi. Isaac atusasulidde dda. Akubuuza bisambi weetaaga waliwo weetaayo akasente n'otuula bulungi. Wali wennaagololera amagulu. N'entebe banjamu simanyi kyova nasasudde ekifo private. Lindako. Osasudde business? Oba ye business ndoza yeeyo. Business ati visa bye kimu bakisasudde ennyonyi bakisasula. Kati ate nze ne baŋŋamba weetaaga walimu ebifo kino ab'olukale ayingira ki abakuliraanye ab'abaana abakoze eki kati gwe oba oyagala ekiri private ndoza ye business ye pavilion eki business namwe nensuulamu akasente nawo njagala ngituulemu mbukale ya nendabye nnyo Alani obutagenda naawe kangende bane kangende empumulemu ensi empuubye nkoze ku toilet nkoze ky'abaana basomye nengenda kwogera na Isaac nga tuvudde wano yogerako naye Success Motors wadde olina okukwata ebintu eri byonna nga neekola osanga nenuudu zinazo naaziteera eyo bannange ebisambi alina YouTube channel yogera ku YouTube channel bannange basweet nga situnagenda wala nsaba YouTube channel yange ezzeemu okugwa temukyagala kundaba oba mbadde temunda baano nga mumanyi nti Alani yangoba badde mu ddagala nga ndi mu kupaakinga ate nga nina show nina ekivulu kirina kaseke bwe ntambula bwe nzija bwe nga ndi bweti up and down naye mugende ku YouTube channel yange bannange mugenzeeyo kajanja YouTube channel weeri eyitibwa Bisambi Bitereka eriko description nti osobola okusoma biki byenkolako byonna n'obitegeera eriko profile kyukamba n'ebisambize kamwa koogera nga tusekamu bwe tuti tukoze bwe tubawuubira tulina ebintu bingi bye tukoze kyukamba ntulugunyiza mu kisailensa amazeeko emirembe mubirabe bamize ebintu si bya dakiika nyo just 10 minutes ndaba mundabeko mwenna buli alaba ddukako ku channel yange mumpeeko ku buwagizi batandise n'okusuulayo kaddola mbeebaza naye kati kaddola akaliyo katono kuliko ndoza kuliko 14 14.80 US dollar bannange obwo obusente bitono ate nteekamu kamera nenteekamu okuliisa bwe tubadde ku location nenteekamu abadde ku kamera oyo akutte nange amafuta okuveeka naye bambi munte mulabe buli lwe mulaba dola zirinnya kubanga bampadde obulanga b'Abangereza bakoze ogwabo obulango babutuwadde naye balina n'okukuwa okusinza ne ku views ne views zikendedde bambi munammwe mujja kujjayo mulabe bambi mbasaba in the name of Jesus Christ bambi mugende ku channel yange Bisambi Bitereka sina kyembasaba bannange ekyo kyokka mbayagayiridde channel entamye channel mpulire entamye channel nze nsula kumpi nkaaba ennaku zino zonna kuliko videos obamme kate tukyayingira mu 1000 ate ebintu binyuma ne simanyi lwaki channel eganye okutambula era ngambye Alani wano nga nakatuka mga Alani kiki channel wakyetambule kati omuntu ali alaba abantu kuliko abantu 17 mameka eri abantu bakola channel zaabwe nga n'ebintu bibateekako tebinyuma nnyo okeruka nga ali mu 10 simanyi munyambe mujjeko mu kaboksi mumbuulire ki ekiganye channel yange mumbuulire oba tulina ebitukola nga si birungi please advise but I'm down before God bambi mujje mulabe channel yange mpulira bubi taddemu ssente nagitandika dda eruddewo nagitandika mu 2019 up to now nga muli badda yes nduddewo please bambi mulabe ku bintu byange musharingireko bannammwe kyekyokka kyembasaba lwaki onyumirwa Bisambi nti oyo omukazi bambi akola atuyigiriza atusomesa bye twagala naye kati siina kikyamu kyenkola sivuma abantu sikola ki naye please bambi mulabeko ku channel yange abaana bazzeeyo ku ssomero abaana bazzeeyo ku ssomero bonna bali mu bisulo Bushira waali naye abalala bali mu bisulo
bambi somero ndoza abaana basomesa basanyuka nga bakulabyeko bambi abasomesa basanyuka naye tetunaba kugira kulukula ki waliwo ogundi tutya ogenda okunona eririza zaffe nga bwotegedde anti naleka njizeeyo gundi tukomaawo kimala naye nga kikyo nabatajjamu wano nembogerako olimba babiraba katonda wange ne babitaka ne mu gurupu zaabwe bagamba mukazi yewana nti yakuba omusomesa waffe biki nange kati nandikoze eki nababuulira bubuulizi kinti kyonna ate somero lyakuteekako embeera simanyi oba lyanteekako naye nga bonna babimanya bametron ne bankubira nembaga nti biki buli kimu era babeera kuli alani cruise kulaba nekyakyenjogera naye ngaebyama byonna mbimanyi byama byammwe mbimanyi era nabakomakaawo obusungu bwatera nenzikakkana sina kyembagaza tulina okujairiza siza bushiri za senior 6 zakomawo byakomawo naawe naye kati engeri gyotambula n'ogenda okujairiza n'otambula ng'okaze nja kutuma muntu nja kutuma muntu mayanko jona nze w'okutuma tajja kumbula kati nange mbatunulira n'empulira ng'ensonyi zinkwata n'ensoko ate omusomesa gyali pisidiani yayagala emboozi eyo ani pisidiani nayira wallahi pisidiani omumanyi omukozi wa ku CBS eyo ne BBS aweereza sports mutegedde yagamba mbu okuba ebisapatu so kaakati kyekyo tujja zino nayo esimu kasyakano kankwanjulya emami gadgetsi abakulembera mu education gadgetsi zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga syamusanga apo oligimo ate nga balina n'esiina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bags z'abaana bottles container ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri oligino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-04 gambye ekikwasagana ne education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga tebanatuuka zeetaaga omusajja asobola okukuba ewaka naye kati olaba omuntu gwokuba nange nno ndi wero discipline tolina bw'oyinza kutandika kunkuba ate ng'onkuba otya olaka naawe noomanya olwana ate nagaa ndi mulwanyi okuva January nga lumu paka December ze ndi mulwanyi naye era kati ennaku zino nga bwogaa nti omuntu okula na biki ndi ndoza ndi retired naye era bonnumba nkuba ndi mulwanyi nnyo nze ye password kyekintu kyensobola kyekintu kyensobola ndi mulwanyi nnyo oyagala nnyo okulwana nnyo era tonkubira mwana ate ekyomwana kinzijako kyomwana kinzi ne waba yawasa kati nga mutabani wange yawaseeyo nibanga nti waliwo atamusumbuwa obutalo nwananga miza talumanya nako ye talumanya banna singa bisambe omuntu akwogerera ku mwana oba akuba omwanawo omulumba sitya nakutya ne bekwera ku poliisi sitya amunakamu era bakimanya abanange webasomera nti oyo omukazi kati ne bana abaala eno gye basomera kasitole bakalaba balabika nnyo bakimanyi kati twali tukyalira omwana nali nkyalira omwana ebuddo kati nensanga wa bodaboda laba ate nakapaakinga bwe nti tusitudde ebintu kati ngenda kwa wa bodaboda ayogera n'omwana wange ku geeti ndowooza oba yali amubuuza biki kati ndowooza ng'amugamba waliwo ankubira essimu kwata kasimu kana kakatooki omwana alina akatooki mu kifo ky'okusanyukira ffe abamuzaala ate akutta akatooki kozi akatooki ako omuzadde alina gyali eyo mu kilaasi ezeewe watyo eyo agamba nti waako omwana yenna ali awo akulagirire wa wendi ku block kwendi kati kyenva mulala nemugaa nti Harriet kiki kino ekigenda mu maaso kati wabboda nagezako wabboda naŋŋamba nti nina kyemubuuza nemugaa nti abange kakati kyenva engeri gye bambala ebijaketi kyenva mukwata ebijaketi nemunyweza bweti nemugaa nti va
nemugago haidi kwata oli muddize essimu ye kati abazadde bali awo nga batudde kibava bagati oyo yakuba bannange nembagamba kati bwe nayinge nembagamba bannaye mbalamusizza baseka busiza bagandi bannange ze sirina buzibu naye so embeera yeeyo tuli wano Bisambi. By the way, on a serious note, njagala twogere ku ombulire kino ekintu kyaliwo mu mulembe gyammwe kuba kati oli wadda tonja samira sikakuba nti wano ndi ku ofiisi yo ndi waddi oba bwe ntula wano ndabako ekyapa Bisambi wakaba president bameka nakaba president bameka nze nakaba president wa Museveni nedda bali abalala nedda Bisambi nedda kati kankubuulire nazaalibwa Amini ne samulabako Amini naye nawulira nti yaliwo ku mulembe ng'ozaaliddwa ekituufu yaliwo nga nzaaliddwa naye mukuzaalifuna nti oli wa ligimu yaffe siri wa ligimu yammwe naye saamulaba Obote yaliko katono nnyo ndoza yagira katono nnyo era n'avaako muzeyi n'alumba mu 86 paka kati nze gwenda kuba gwolinganga wa 9 1900 nga 12 oba 23 ala ningojoga bannanga sikulimba kubanga kati ze kankunyumize Bisambi buchanga acha basajja bana batukoza interview batumanyira buchanga ntandiko kuchaza nze waliwo omukadde yaŋŋamba tuwe balichaza muwala wange oyo omwana nze namukuza Masaka kati nnoze nkubuulira naŋŋamba wa mu 1923 bale emyaka egyo ala ningoyogera nga oyina eddiini mu mutima kansoke njibale wano 1923 minus 20 24 sebo ndozo okirabye okusinika ebinnyo nina emyaka 10 nedda bazeobi ndabinako ndabe nedda kale nizo okuba nzijukidde bubi naye nga ŋŋamba oli ku myaka 64 ku 66 bannange naye mukudayinga akaviiri olimmo kati gwe kyakudayingisiza enviiri wabadde oyingidde emyaka 4 ziriwa gwenda enviiri yabaani yakuwadde ago amagezi naye kankubuulire ala ni emyaka gyo odayinga ki kitegeeza n'ebya wansi wabidayinzi omwana omuto tonayingira emyaka 3 odayinga enviiri kati bonootuka gye tuli ate oli yakudayinze n'akusala naye yabadde ani oyo kyefu ki babayita bakyefu babayita baani basala baba yakoze ku Alani Cruise ndoza bwamaze omukolako n'omugati katutekemu kaddayi kaddugale wamumwedde ekyenyu wabadde nga wansi kakati bwamaze ekyo enviiri sanso okumera ayina omuteekamu ddayi era zinkwenkwe ni ngati Alani emyaka gi yatandisa atya okulumba ddayi omuntu alumba ddayi taba mwangu nze emyaka kalonga nti ndi 7 sirina ddayi ngambye nkaga ngambye sifuddeeyo banafuna bulungi Bisambi tonyiiga sinyize kubanga nkugambye nze omukadde yankubira yaŋŋamba kuba yawulira ng'oyogera emyaka gyo naŋŋamba oli omusajja yaŋŋamba oli omu ku bantu abaasooka simanye eddwaliro ly'abakatoliki ewa gye wasomera midwifery eddwaliro ly'abakatoliki eryasooka Masaka mbumwe mugigi ogwasooka erya Villa Maria Hospital katonda wange mbumwe mugigi ogwasooka okusomeramu eryo eddwaliro ly'abazaalisa naŋŋamba kati byobadde otugamba nga wano omusimanyi oli mukulokinza 5 kankubire maama wange mugaye nti maama kakati munne ndi wano n'omusajja ndi ku interview naye omusajja ono agambye mbu wanzaala mu 1923 nedda 23 naye kugambye bambalira emyaka ng'oba mu 64 ku 68 tofaayo maama wange waali ate Bisambi tosala myaka kibi zisifudde
Mama nkubire taata nkubirani dadi mama yaba omutuufu mugambe mama wanzala mwaka ki tojja sijja kimubuuza ekyo tonjira si Yabo wange. Wama mami, how are you? I'm fine. How are you? I'm fine. Nina nno wano omusajja ayagala okubuuzaako wano bano abankozesa interview. Ezo interviews olaba zifuluma. Ayina byayagala okubuuza naye obeera steady nnyo kubanga ayogera nnyo. Wuuna akuwulira. Eradde maama. Eradde ssebo gw'osulayo otanno ssebo. Oyo nno naye si wakusaaga oyinza okulowooza nti oyo bisambi wakubiri eyantulaininga. Tuli ku interview maama. Weewaana. Eradde maama. Eradde ssebo. Sota nno nnyabo. Bulungi ssebo sibetya nno ssebo. Akakuba katonnyako eyo. Era katonyerwa kakedde mu ssaawa nga bbiri emabega. Alhamdulillah, Allah yebale bayisaamu. Amiina. Waliwo omukwano gwange yabadde ankubidde ng'aveeyo Masaka. Ssebo. N'agamba bisambi ng'alimbye. Be basooka okusoma mu ssomero ly'e Masaka ery'abasawo abazaalisa. N'aŋŋamba mbu yazaalibwa ki 1924. Ne mugamba olimba kati bisambi kyava ŋŋamba n'aŋŋamba buuza mama nga ajja kuwulira omwaka omutuufu gwe nakola ki? Sooka kiri tondoba n'okwata omumwa oyo si wakusaaga ssebo oyo si mmere wamma maama wangi mukwano bisambi yazaalibwa mwaka ki? Omwaka gwe yazaalibwamu ye nnyabo wamma togumubuulira yazaalibwa 80 we era nenaalonga amazina ayogera mubuulye 1900 eyanzaala yoyo nze emyaka gyange ntya n'okugyogera kati era maama agyogedde 80 bisambi bamuzaala ku president ki? Ku president ki? President kye yaliko kale maama alimba ate alimba ki? Bakuzaalira ku Museveni? 80 mwali Museveni 80 yaliko. Ndako. 80 kati bwomubuuza bwotyo naawe ki? Nze nazaalibwa 80 ate nze saagaana maama ayogere na myaka gyange gyejjo. Gonga mu nazaalibwa 1923 oyimmanga nzaala muto muzibu bw'omulabo ga nti nze muzaala. Bisambi tosobola kubeera myaka 43. Ate nno bulina kunneewaana mu 7. Emyaka emituufu gyegyo maama yaŋŋaana ddoko abo batugaana abantu nze saagala nnyo kwetootowaza. Nze nnina omwana omuto myaka egi omuto kati ŋŋenda kuzaala mwana otyo olubuto nalufunye luliwa ate lubaamu olumango olwo n'olulaba gwerindako interview tetuzinonenga waka era bwe naaba omuzito ojja kujjaka nze ŋŋenda kuzaala mwana nabagamba wano luli ŋŋenda kufuna olubuto kale nze omusajja yaŋŋamba amazima ate ng'ayogera ebintu with the proof. Bisambi nze nazaalibwa 81 mu mwezi gwe-11 ng'ennaku z'omwezi toweza myaka 6. maama wange omuwulidde nkuwe taata bonna bali wamu balina laavu empitirivu nyo balina balina wamu ddadi naye numukyetaaga nitugenda nitubalabako nkolako sheyi ewaka oyinza ku lujjuliro afumba empombo ekinyeebwa ekyo nga mulimu ennyama mukazi afumba olyo kati gwe oli mwana wakumeka ewamu? omwana wakumeka nze gwe last born? Nze first born omuwala nze second born mu baana. Yes. N'abaana 6? Nze nina abaana 4. Nina Junior, Bushla, Harriet, Maria. Kati abaana 6 bali luddawa. Ombalira n'embuto ze najjamu. Wajjamu? Lwaki? Ebizibu bibaawo embeera ebaawo. Kati no mbadde ngenda kukubuuza era nga ntandika kumu abaaliwo na ebiseera ebyo. Lwaki abawala ennaku zino beeyambula? Okweyambula okulaga noodus. Olina akasindikira omusajja baabeze. Kati ate ekintu kya byonna olina bawala okusinga.
abaana beeyambula ensonga ziringa 5 zensobola okukuwa. Ensonga esooka banoonya mannya. Ensonga ey'okubiri beevaako dda bamalaaya beetunda talina loosi gy'akola. Ensonga ey'okusatu ayayagala alaga omusajja ebintu ebifaanana bwe bityo kubanga baba boogera bali mulaava omusajja asobole okumuwa kasente yeeraga nti kino kyayina. Ensonga ey'okuna aba ayidde ng'avuddeko. Walabeko omuntu ng'avuddeko asiimuuse ng'atuuse mulaavu yenna ayidde nga naye awulira agamba ti kamulage. Simanyi nawe bajja. Sijja kwogera bingi. Bajja kakati omwana ng'ayidde. Naawulira nga hitinze kwegamba ng'ayagala musajja. Ayogedde n'omusajja yenna awulira bubi nnyo. Kati ng'abaana abataabo omwana muto wuuyo omulaba muto. Omwana nana kweza myaka 25 oba yagiwezezza. Gloria Bugi. Kati yakaweereza yakateeka ku TikTok yeba yakaweereza musajja. Simanyi fena fe katuukako butuusi nga naye weka gwejjukira obadde nakoledde mu ssimu. Akaani Akagolori gokandaze wali wakalabako ebibadde weebuzaabuza. Mbadde sikalabangako siraba ebyo nabikoowa siraba ebyo. Kati ogaye mugundi akuweereza chicken akuweereza nakala ebyo ebintu ebyo bitama ebyo. So kakati ekintu ekifaanana bwe kityo abaana ensonga bannanga abaana abawala ba sweetheart ba darling bannanga solution y'okubeera ng'oyagala ssente n'okufuna amannya bannanga embabuulira si kyekintu kyokweyambula. Abaana abawala mulekerawo okweyambula weeyambula ne bakulogera kuli. Omuntu asobola okukuloga ekintu n'obonaabona nakyo ebbanga ddene obulwako n'emikisa kati nga weeyambulako ki. Abazungu beeyambula. Abazungu balina buli kimu kyo baatweyambula ne tulaba. Naye omwana ng'olina ne muzadde waali kuno ng'otandika okweyambula. Muve mu bino bye tukuba olwali ne tubeera mu lwali naye nga bannanga ekintu ky'okweyambula kyamazima kibi. Abasajja nabo bo abasajja tebatera nnyo okweyambula. Abasajja babisaba. Abasajja babisaba. Abasajja ze nalina ekisajja kiri awo mu Amerika kisinika abanyo ekisajja kikulu. Terana nakwita wadde emyezi 5 nga buli lwekinkuya bisambi soko ondageko konsobola okufuna appetite neebakireko otulo. Bannange lindako omusajja ansabye noodles okumala emyezi 6 kubanga abadde agira nampangayo emitwalo 10 nampa 15 ate neno interview agiraba. Oli musajja mukulu oli myaka 7 akimanyi naye baba tayagala kumanya. Oli musajja mukulu oli mugundi oli mu Amerika eyo oba ensi yakulemerera n'okubira nga abakazi n'obasaba noodles mbosobola okufunirako appetite weebakireko. Kati ava kusaba noodles ati akwana bino byalaba ku internet ng'oyogera nga njogera naga ati bannaye soko ndage ku bbeere bwava ku ekyo ate no talaga ye ayagala kwonoona linnya lyange. Musajja nno munene muno mu ggwanga ayina n'omukazi gwe yali awasizza kuno embaga. Akubira ku video call. Takuba video call yakugamba mukuba ne mwogera bwakuba ku video call talaga nnyo face ye naye nga atagiraga. Kati nakugamba ndagaako mperezayo ku video nkwegayiridde awo nasindika 10 nanga abadde kusaba amanyi kye twatukola mperezaako ku video nfuneko appetite. Munnange mpereza ku video nfuna appetite omusajja mukulu. Kati gwe mbookwata otya essimu? Mbookwata otya essimu? Si ekyo nga gwe kyekisinza okukwatako ennyo. Essimu esobola okubula bwe ngikwata. Musajja mukulu munene nno mu ggwanga oyo olumwogebeka pa nannyiniye mwalimu. Naye essimu bagitegeeri oba omuntu agikwatira wano? Gwe nno naawe sindika manyi Alani weekoza nnyo. Alani weekoza. Era omuntu aba akoze ebintu kati wagenda nti oyo mwana Bugi okutega essimu agikwata n'agitega wali. Bakola batya? Agitega wali oba n'agamba munne nkwata. Soko tulagemu. Ndeka munnange nze ebintu bisaagala. Myaka gino gye nina abaana bange bakuze bawala ng'otanooduza ezifaanana bwe zityo. Gwe kati omusajja asiba akulibuyagala nuduzi. Kati nange kyendava mugamba nti nze sirina buzibu sente ompa nti ye kakati mbadde nkusaba sooka ompeereze nuduzi zo nange nfuna appetite ate nkuweereze.
taswaze zikuweereza bwakuweereza noodles ngata ajjako omutwe ate nno bw'omugamba nti kankuweereze kale noodles ngaga nti njagalako n'omutwe esobola okufuna appetite nga face mperezaako n'omutwe gwo kwegamba mpereza wenna tokubako anti mulimu omusajja akugamba nti mpereza ku bbeere n'oyagala weesaleko omutwe okitegeera okwate wano wakiri omuweereze wano system n'agamba nedda ateekako n'omutwe nanjagala kulanga bw'oyogera oyogere ibanna munnange baba bagira era lwamusaba noodles kati ennaku zino yasirika sajja mukulu alina abaana muno abamu badokitaazi awe mulago omulala looya mukazi waali muno ate mukazi naye w'amaanyi nnyo naye tava ku mpewo nanadde mukugamba mukama naye sisooka mukugambe wano nga muwandiika ate gojja zisika zisika olumanyi lumuntu kuba akama ne kayitamu nnyo kamala omuwandiika wano kamukuwandikire ku peegi yo sajja kiri ekyamuwasa embaga tokijjukira kimanya ekyagala okukwata noodles zange kizite nfe mu nsi muno nga neetakula okijjukidde kade liitinge omuntu alwa kubba ssimu n'agamba kandayeke erinnya lye basindikidde Alani Cruz omukazi ayinza okutuwala n'oyo ayinza okutuwalana maama si atawalanira bwereere okitegedde ate tanjagala omwana sikeni yaganye naye waliwo akampadde ono omwana abamuyita Jojo kiki ekyo kiki kuno nga gulinga omwala gwe bwayise ate bakadaama baliko laba nno bwasinika amanyi alina empompogoma temuli wadde enfuli obutama tabulinaako munange mwenga abazadde kiteekawo omuzadde abantu bakuume batya abaana baabwe ab'obuwala abantu babakuumire mu ssaala omwana mutwale buli wa sande tobeera na mwana mu nnyumba kwata omwana yingi kutambula nabo nawe oba tosaba kiyige nga naddala nga muli mu holiday abaana mubakwate batwale mu kyaki bawulire ku kigambo kya Mukama musiibeyo kati ffe ng'abasaba buli lwa sande ne tubeera ku makyaki baana batwale mu kyaki babeere mu Sunday school nga nammwe abakulu muli eno ekigambo kye bawulira nga abasumba ab'enjawulo basaba babaako kye bayiga nakati maama Yesu ajja kukola bw'ati ajja tukuba emiggo Katonda ajja tukyawa ajja tunyiigira buli lwa sande twala abaana mu kyaki kyekisookera ddala ekyokubiri komawo awaka TV zino bannange tuzikyuse firimu zisusse tuli ku firimu zisusse ne ku TV okutandika saa 6 abaana bazukka n'ekiro ne badda ku ma TV mwebase TV nedda mu silence bwa ne balaba firimu eziri kuli abantu ne beenuuna emimwa kati omwana buli lwayingira emyaka 12 okudda waggulu nga tandika kufuna birowoozo agenda okuyingira emyaka 16 17 ng'agalowoozo gamuli bubi ekyokusatu bannanga amasimu tugakole tutya bannange amasimu ge gasinza okwonoona bannanga abaana bannanga amasimu goonoonye amasimu gassa obufumbo amasimu goonoonye abaana Katonda wange sitaani yajja okutta kubba nakutta nakuzikiriza TV abaana tubakuume tubabuulire tubabiye nti bw'okola kino ne kino kibi ne babiyigirawa abaana anti abaana babiyigira ku bannaabo ate naddala kati amasomero gano agafa amasomero gano agali mu Uganda oba amasomero gonna ag'ebbeeyimu gye batakuba baana gye babatagira nnyo na buli kimu eddembe ddene nnyo baana ba luzungu nnyo abaana bali ku firimuzi nga tebannadda ku masimu abaana babeera ku ki abaana babeera ku ma-TV ama-TV waliwo channels ezimu zibaleetera ebintu ebyo ekyokubiri abazadde bakwata amasimu omwana kamuwe azannye geemu omwana nze abaana mbasanga nnyo muli mu cafe Javas mulya omwana akaba mami I want a phone, I want to play a game mami kale muwe oyo bw'akaabira geemu nze sinyega omwana ngadda ku simu weerabidde
nti chicken alina akantu ke yakusindikira olwokerabidde oba weerabidde nti olina mukwano gwo alina nga bw'ogambye tiwalwa munnanga akwata essimu n'aga nti bisambi yayogedde kaakati awo omuntu alwadde aki naaba nga yasindisa akantu ogenda okutunuulira akantu booti omwana nga adda kuli ng'alaba bulu movie ng'agimalayo nga tomanyi ekivaako ng'atandika kukabira geemu nga bw'ayita bunnaabwo ekiva mu geemu okubiraba nga nabo butandika practice. Esi mukasya kano kankwanjulya emamiga gy'ekisi abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga Samsung, Apple, Origimo ate nga balina n'esina keyboard. Balina ebimotoka by'abaana, ebimundu, essaawa, bags z'abaana, bottles, container ng'ogasseko ne building blocks. Balina headsets z'abaana, balina smart watch zonna ate nga ziri Origino. Balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-69-04. Gambye ekikwasagana education gadgets zonna olina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga. Abazadde abali mu mayumba baata mulimu abaana abato nga abaana bato naye ng'ebintu babimanyi nnyo olimba omwana nga wa P3 nkugambye ng'abimanyi wano tunawe tusasankanya abasajja abavubuka banyo n'agamba nti natandikira mu P3 otandika okutandikira ku bunnanga obutoototo. Abalala abazadde tebakyalina buleeki laavu esussa awaka. Abazadde naddala kati gundi za lakizale omuzadde abeera awo agamba nti ekintu kipeeke tekirina buzibu ekiva mu peeke nga munna atandika kumunuuna omwana bali ku dining balaba agenda okugamba nti daddy food is ready ng'asooka anuuna ku mumwa naye ng'oginuuna bubi nange ate kati nze nginuuna enti gw'onuuna ng'anuuna ekipooli era kipooli kati kankubuli olwaleero omuntu akuba kiisi ewooma ye muntu alinga anuuna ekipooli era kati gwe oli mukubi wa kiisi. Ekipooli okimanyi nti tokisaagirako nekimulunguka mangu kati ennuuna gy'okinuunamu kimulunguke bwe kiti yennuuna y'emimwa egyo. Era abaana katandika kulaba bintu abazadde tebakyalina buleeki abazadde ne mu nnyumba bambala bulala. Osanga omuzadde ng'ayambadde amakazi entambula nnyo mu mayumba g'abantu. Omuzadde n'ateekamu akagoye nga kali bwe kati ebisambi birimu ebikukufa birimu ki omwana bw'akutama bw'ati temuli kapale omukazi bw'akutama bw'ati ogenda okulengera nga waliwo ennimi eziringiza. Abalala ogenda nga akulukuta amazzi oba baatuyanya amagulu amazzi nga gakulukuta. Mulimu n'omuzadde gw'ogamba nti bannaye buweesiimuulako banesenga naye Katonda wange bannange mwenye ogusajja obwedda gunfundiriza mu kisenge apakuko okujja okukubuuza weesiimulako ng'akulukuta amazzi ayambadde akagoye bwakati azze kukubuuza tutandike tugende tukole ki tukwatemu naye ng'atonnya amazzi kimanyi obwedda ndi mu kisenge bane sorry senga naye kasajja site abandi bakwade ka caayi bakwade kyokunywa naye obwedda ndi eri mu gusajja tegunfundiriza naye agenda tugira tunyumye byala agenda akane bakajja mami bekasika olugoye nze nina ebintu byendaba mu mayumba Alan. Ate olunaku lwaleero njagala mutegeere abakyala omwana omulenzi bw'akula naaweza emyaka 14 okudda waggulu lekerawo okutambula mu nnyumba ng'otadde ebbeere bw'olisunda. Okimanyi nti abaana abalenzi bw'akula wakawinza okubeerawo abaana abalenzi omukazi n'ayambala obumpi bwe yeebamba ku dining bwe yeebamba ku TV bw'akola ki omwana omulenzi atuuka n'agira n'asituka. Obadde okimanyi obadde tokimanyi? Bw'aba maama we tasituka. Jesus Christ. Bw'aba maama we tasituka. Katonda wange. Ekyo nkisibako ssente. Omwana oyo aba musiro okusituka nga maama we tasobola naawe. Kati nkubu essabo ekintu kyenkugamba nkirinako ne bwino. Nze naakamala okutuula ng'omwana mulenzi era yansanga kuno ku Alan Cruise. Nankubira essimu. Nangamba simanyi bw'oyinza kugamba maama waffe. Maama ayambala bubi. Nayambala akanaiti ng'ebbeere lyesunda liti. Omwana omulenzi. Kati wayiro njagala nkubuulire gwe Alan bw'oba ng'okyali muto kati njagala nkutegeeza ensonga eno. Omwana omulenzi buli lwalaba ekitundu ekyefaanaanyiriza ebitundu by'ekyama n'ebbeere nga lyesunda
ng'ataabira muguuni mu katimba kaabyo onfuna tonfuna kino kyo kiba zimaze okutegeera ye nga abadde tayagala kumanya kino kyawansi kyekisooka okutegeera zonna akamala okutuula omwana mulenzi yankubira essimu ne bansisinkana awantu ne bagamba tetumanyi kyakkola munnange kakati abaana abalenzi buli lwe balaba ekintu ekyo ng'agenda ku mukozi ne maama waffe ayambala bubi abaana baŋŋambira ddala balenzi abo ne baŋŋamba maama waffe balina emyaka nga 19 ne mami ayambala ng'agenda ku mukozi ng'akola ki ng'agenda mwebakako katonda wange abakozi kye bakola abaana bako kimanyi abakozi 92% buli mukozi ajja waka n'amalawo emyezi 6 okudda waggulu yebaka n'omwana wa mukama we abakulu oba bakulu oba bato nze nkugambye nti ebintu ebyo bizibu tobirabangako nga bana omukozi anaaza omwana akatu ne kasituka n'amukozesa tobirabangako Alan yes kakati bw'oba obiraba muwala myaka 16 osobola okuddira omwana myaka 3 n'omukozesa kitegeeza nti kino ki era nze mbadde nkyakunyumiza abaana bantuuza ne bangamba mami ayambala bubi naye senga tuyinza kukola tutya konze ayambala bubi okwambala kwe kutya nga bamukuba amaka gabagage anti amaka gabagage naye nga balina ebifaananyi ebyenjawulo nembaga nti bannanga abaana nga bakuba mama we ne bakuba ebifaananyi ekino bakiteeka nebadde ne bakuba ebifaananyi ne bangamba bannonyereza nne ennaku ebbanga nga bulina kubanjaga naye nga ye bano abaana baagala kyoba baagala ddagala lyammanyi ga kisajja ne bangamba tunuulire olabe mami ne bandaga ebifaananyi ng'amazima ga Katonda mu ggulu nange wendi embeera yansobera nembaga ng'omukazi waliwo yayambala akanayiti nga tali mu mpale naye nga wano n'obwoya bulabika okitegeera etangaala yali ya pinki nga n'obwoya bulabika kati omwana omulenzi oyagala akole ki ebyo ebintu omwana omulenzi buli lwatunula ku bintu ebyo yennyini otandika omufuula okufuna appetite n'okumuleeta ensonyi ovudde ku ekyo ebbeere libeera muli ennywanto yonna neeba nga enzirugavu kuno ebbeere yonna lirabika muli mu katimba ebyo ebintu byolina okwambalira mu senge n'obyambalira mu ddiiro kubanga obadde onnya ojja mu firiigi nano n'amazzi nanga gwe tereza bamaze okukoza ebintu ku sinki ayogera ebyo atambula butambuzi tafaayo nga balina ebifaananyi nga 6 nga byanjawulo nemwe mubagamba nti bw'obeera ewaka omukyala lekeraawo okubeera mu ddira omwami mwambalire ku buntu kati omwami atudde mu ddiiro sawa yakyaggula omukyala akajjeeyo oyagala bwambale budde ki anti kakati waliwo obuntu bw'olina okwambala ate n'ekirala bw'owabawo abaana ekintu ekyo omanyi laavu eno nzibu oba n'ebintu bye tukola ewabeera abaana ebintu byanjawulo bikyuka tolina kwambala abaana gwo baleetera obuseegu mu nnyumba abaana beeyonoona bokka buli lwe balaba bibalaba bunyo kise ziyitingana peke ziyitingana nga n'abaana eri babigezaako ku baganda baabwe bennyini olimba yes munayi nange namukwano gwange yaŋŋamba namukwano gwange juzi luno yaŋŋamba sisobola kusula na sisita wange mu nju nesimulya natya beeriira ddala ne mugamba mwanyoko gwe bakuzala naye maama y'omunata naŋŋamba nze tombuulira nze omuntu yeka gwe mmanyi maama jjajja abo sisobola ate nabo abalya bwasanga nnyina nga yeebasenga egundi eri kungulu bw'ati agirya va kiwuka kyekyo buseegu bungi ebintu bingi ebifulumye okutulaga omwana nga tatya kwebaka na sisita we tebatyamu n'akamu ati balaba gundi koodi mweziri mu nnyumba abamu bamanyina okuddya abaana abalenzi nti weebakaawo oyo naasula ne muganda we ne mwannyina weebakaawo ng'omwana omuwala asula ne mwannyina nga n'omuzadde akimanyi era yakikola n'aga nti kakati wano bagundi basule kuno kati gwe gundi Stera ne Makumbi mwe mujja kwanga musula omwo bantu bakulu basula omwo abantu abakulu bentegeeza be baluwa omwana kasunasuna ebbene nerifuuyirirako akantu beekati mwe omwana atandika omuteekako amaaso atatandika omukuliza mu mpisa ez'enjawulo omwana buli lwe babeera bonna weekanga weebasa okugulu n'okuteekayo eri okugulu konna konna nga kukoonye ku kugulu kunnaako wano wo wasituka busitusi waba wategedde ekigenda mu maaso gwe obwongo buno nga kati nga by the way kankubuulire Alan gwe wano nga tonnategeera kigenda mu maaso wano wewasooka okukubuulira nti ekiwala kiyiseewo tetolowooza nti amaaso ge galaba nze munange agange ge gasooka olaba nedda ssebo gwe bwolowooza nti amaaso ge gasooka okulaba nedda ssebo wano wewategeerekeka
owategeera noga nti ekiwala kirungi nekito naye mbabuulira abazadde twambala bubi awaka kubanga buli omu alaba kino nga mukazi weekubemu pulaani biki byoyambala ng'oli wakaawo ekisooka abakazi bwe tubeera akati twambala buleega ekyokuli bw'obeera awaka ku wiikendi n'empale tolina gajambala kituufu nange kennyini senga ayogera bino empale sigisaamu n'akaleega sikassaamu obeera firi naye oyambadde otya olugoye ekirwoyambadde kafaananyi kikoolaga olina abaana otandika okukwasa abaana ensonyi ng'omwana bw'atunula ku bbeera atunula eri olwo atandisa okufuna ensonyi ala ninjagala owulira ebigambo bino ogenda okanga omwana omulenzi oba avaawo kati nze nkumalirayo emboozi y'abaana abalenzi ne mbabuuza kakati bino waki mwabikuba ebifaananyi nti twayagala tukuwa ekifaananyi kiki kye tuwulira konze kati bwe mulaba mukola mutya n'agamba bannange ekintu kiswaza senga ffe kennyini bwe tulaba ebintu ebyo ng'eno wasituka baana ba myaka emeka kugambye omu wa myaka 19 awo omawaba 21 awe batyawo basiru Alan kyoyogerako tokiba amma bannange nze sibuulira Alan kati mbuulira abantu abatulaba bannange abali n'omwana naye omusiru alaba maama we bw'naagamba mbu embeera yakyuse mu kiba kisirusiru kiba kiwutawuta tekiba kiwutawuta sebo kikunnembe si kiba kiwutawuta bw'obwoto bw'oyogera wamma bannyaba abali eyo njagala mukozese ku bwongo mukozese common sense singa mu nnyumba muzadde atambula mu nnyumba bagwe otambula mu nnyumba kannaiti ng'osobola n'okulaba obwoya yoya wano ebbere liri mu bbanga bwe liti oyina mutabani we ali ku dayiningi asoma bitabo n'alaba ebintu ebyo okakasa nti omwana oyo asigala ki ekimu n'agamba mama noza bw'ayagadde okubeera njagala mbabuuza ebintu bino tubyogeranga bantu bakulu saagala mugambe ate saagala muntu ajja ava eri agambe nti bisambi musiru ebyo ebintu ebyo biriso lwaki omwana alaba bulabi TV n'alaba ebintu ebyo TV olugira banalaba abekisinga n'abeeruma akyuka kati gwe kino ekintu kyalaze live ovuunyula amabina bw'otulaba weebamba oyambadde kannaiti ebintu biwandambadde ebyo bikoma mu bedroom bw'otuuka okujja eno kwata leesu ate empanvu obulungi gisibe kwata leesu ekyo kijjako kirina enjawulo tosobola kubanga oyambala bugoye bumpi mu baana oyambadde obupale ebisambi biri bweru olina batabani bo balinga ba Alan Cruz abaana bano batandika bo bennyini batandika buli omu atandika okubanga atandika okulaba n'agati kino naye ng'omutwe guno gumutawaanya n'agati bannange mukama nsonyiwa kino kiki kyendaba kino just abaana obateekamu gundi eyo koodi ezo obatandisa obalaga koodi ekyo kintu genda obuuze ku badoctors nze nasoma busawo obuzungu mbimanyi oba muzadde oba muntu ki buli lwobeeraawo newoza lwaki bamaama baffe abaatukuza babeera muzigomesa ebbanga lyonna n'amanya nti n'abaana bange baawo bazze naloka yeetereza bw'abadde awaka n'akyukiza naddala nga twavaawo dda abeerawo tayinza kulaga mbeerebeere zino ne zidda ebbali ne zibeerabeerako awo bukaseera neyeeta ng'abaana bali wali abata naga nti bamazewo ennaku 2 kanneete enywanto n'ebeera ebweru bweti n'abeera awo n'ayambala obufaanana butya nedda olina okwambala biriba otuuka mu kisenge ng'obyejjako nga weegalanjula nga bw'owulira era ekisenge ky'abakulu kitegeeza kyekigamba nti tetumala gayingira ku kisenge ky'abakulu tumala kukonkona kubanga ebintu bibaayo bingi naye ng'abazadde tukyuse ennyambala bano abaana bagenda okwetuusa kweno embeera bamala kulaba bintu bino mu ngeri ez'enjawulo mu masimu ku mativi mu bantu bennyini mu mikwano gyennyini mu masomero ng'abaana babikola bakulu nnyo bano ababikola bano mirimo ali ku mulimo bano bali ku mirimo yo business olowooza nti omwana oyo agenda okuweereza ekintu ekifaanana bwe kityo nga tamanyi gye kiraga aba kimanyi gye kigenda okulaga ate ogenda okubuuliriza kati oyo omwana oyo nawuliddeko awaliwo abadde amumanyi bali abantu balinga 3 nabalabye nga bamumanyi wali ku gundi ennateete waliwo ssebo sawuna eri awo bw'oba oyagala okugenda okweyoterako ku bibasanyi ku biki bagiyita best oyo omwana mweyafubutuka omwo best hotel Dubai ati bamulabamukko mbu nina gwe nalabyeko aba comment zabadde nga 2 kale oyo omwana tumumanyi oyo omwana yali wa ku best ngamba ono bugi sigamba oli omulala ngamba bugi omumanyi oyo begi yageze Bulaaya
ani ngamba oli gwensembye okulaga gwosembye okundaga oyo simumanyi ngamba ono bugi ono bebi ono omuto eyambadde black n'alaga housing bamumanyi ku besti obasanyi ku besti eri awo bw'oyagala okugendako mu sawuna oyo tebambala ngoyi genda naawe olabe buto abaana bayingira ebbere liri bwe lityo era bweyitandika okugwa nga bakugoba batwala mitima gyambogo brother wange ono gwentera okujja naye kwabeera ayagalayo nnyo si nnyo naye ng'abeera agendayoko okutambuza ku musaayi naga nti munneesenga agendayoko munnange ndabe embeera bwetambula alabeko abaana bayingira mu sawuna butte agenda n'akasuuka katono nnyo gyebetebeti ne kamala ne kagwa okwatako nokolaki n'okwatako n'olabako si byakulaba bulabi na maaso okwatako n'opima ku besti genda ku besti olabe saagala kubuulirayo genda ku besti era bakola omusajja agenda kufa ssente naye nga ssente ezo tukole save tulumu tugendeyo ko tulabe ate bagaana tugenda tujje tugendeyo tulabe tugende ddi tugendayo ne tulaba era saa zigenda okuwera saa 4 ez'ekiro nga piki ziri ziti nga ababooda bali wali babanga kumpi ababooda ndozo ababooda nga 6 kubanga bwe bamu kubamanya ebintu ebifaanana bwe bityo n'amotoka zibeerabeera waawo empitirivu parking si y'amaanyi nnyo naye gwe genda ku besti olabe ekimu genda ku besti olabe kati ebintu ebifaanana bwe bityo toyinza kubanga omuntu agenda okuweereza nuuduzi aba alimu akantu ako lwaki omuntu bw'amala okuweereza nuuduzi ng'ate abantu batandika amangu ddala nga yakamala oziweereza ogenda okuwulira nti bannanga bamwagala akasimu weekali twatugenda aba atunda ekitegeeza kyova olaba abaasooka okufulumya nuuduzi wano mu Uganda baamala ne balokoka baamala ne balokoka bagamba banna ye kati tufaaki nga tulina n'abaana n'amaana alokoka naye nga yalekawo gundi yaleka omukululo ekitegeeza bisambi sawuna ezo ekiba eyo toyoya sawuna zo mpitirivu nnyo naye sawuna nga teri kibaayo sawuna eri naalya wano ku gundi tokuba bulangu sijja gikuba weeri awo oba weeziri awo eri tesaagirwako tolina nakyosobola kukolerayo oyingirayo yabakungu nnyo tosobola nti neboba owulira ngaolina kyoyagadde tosobola naye wano ng'oyingidde mu masawuna ag'enjawulo naddala steam abantu bakolerayo naye bannaye ku muliro ogwo abantu kale ne bwaba talina kyakoze kyamaanyi naye beekwatakwatako mu steam yebeera etya gweno yasama alani saagala kunneeyogerezaako osiba mu masawuna tomanyi steam gwokomawa naye munsi muno nze bannange ate banneesinga abantu bamanyi Alani Cruz munsi muno teri muntu alinga Alani Cruz nze nkutya bw'ogamba nti steam togimanyi ng'osiiba mu masawuna kale kankuwulira ebisambi ebyaddala sigenanko mu sawuna bukyobaawo wagiwalaga kati zekakuba juzi wano tuba tulina Sharifu oyo Sharifu nga ngamba Alani tugendeko mu sawuna kati muwerekera nengendo laba abantu bavaayo batuyanye bocha bavaako omukka nemugamba zisobola kugenda mu bintu ebyo wallahi kandi nze steam ne sawuna nze mbadde mmanyi nti sawuna byebimu byonna byebyo steam sawuna nga manyi simanyi eri ogayo agite batya naye bannange abakazi abaagala Alani ali kyova bojja kubba nnyo abakazi balowooza nti oli innocent gwe sooka otwawulire steam yeetya sawuna yeetya era jjajjibuuza gundi nedda eno sho yaffe nze naawe leka tukole tuyigirize abantu steam wewantu awatonye nnyo amazzi owandibadde nga wagamba simanyi nakumanyi bayinza kukugamba ye wantu yo bw'oyingirayo otoba mangu wenna olw'ensonga yo watuuyana nnyo watonya nnyo amazzi era abavaayo bonna baba bayiika amazzi batonya
wakaka naye watonya waliyo gundi steam eri amazzi aga steaming gubanga mukka eguba omukka ne guba amazzi biki ebyo sokanga ne bujjanga mukka naye bisambi nze mukama yanyamba nakuleeta kweno sho onjigiriza bintu naye bannanga ono omwana katika sauna kukaba katya ndeka tu autuveewo ndeka tusomesa eggwanga anti sauna yo oyingirayo omuliro mwerere tewabayirayo steam gwe gwandedde ng'omuliro guli ne guleeta steam ne gutuyanya kaakati ate yo sauna gwo guba muliro gwokka guba gutokota wali gubayo eri gubaamu mayinja ne guba gufubutuka gubako iwe gufubutukaawo kati lyo liba bbugumu olina kutuulamu n'owulira omuliro ne gukusensera tosini gwa Alani twalako mu sauna ate muna wagambe mba abantu batoberayo nedda ntwalayo conflict nja kutwala gundi eri ewa best ndekawe bankwatira saagala nze omuntu amalaga nkwatako nze I can't take him. Kubagambe nti ani akukwatako nga tokutteeko. Kubagambe nti bakukwata bukwasi. Bantu babayo abantu nange ekyo kyoyogedde kya steam nkiwulira nnyo nga abantu bakyogera nti ekibeera mu steam steam ebeerayo abantu beekolako kamasaaja abantu beekuuba mu mugongo byo byampulira nti abantu bayigira ne scrub asirwali ndoza naye Alani kale balani bannange obeerawo n'onfuulinga n'onfitya daddo ffe kozi nava mu kyalo ndi wa myaka 67 kale nedda anti nze mpulira lwenawerekera Sharifu ngampulira nga bagamba mbu simanyi abireke wamma abaana abawala bannange simanyi kye tugenda kukola nammwe bannange abali e Dubai sina Dubai yokka kuba naye nkiwulira ennaku zino abavubuka bakyenyumirizaamu ndi bannange bakadaama batuwadde ku bulamu batuwaako okufaako obufi n'omugamba nti batuwaako bati babeera kuli mu vidiyo live omwana n'akuweerako wali naawe nga yino bwe mutandika bwe mulaga mubanga abali mu kisenge naye bannange abaana bagenda kweta nuuduzi abaana baligaana n'okudda ne batya n'okudda ne beekuba maguuni omwana akantu katono nnyo kamunyiiza n'ata omwana agamba nti mpaayo $2,000,000 baabana bagenda kweta nuuduzi $2,000,000 okola ki anti nga mubadde mwekolera kuli ku video call gyebiri ebyo ebintu naye bannange nedda lindako nze mbadde manyi physical body to body sex oyo mumanyi naye ow'oku video aba atya Alan gwe soko nyonyola abazadde ntiki ekintu ky'abaana bakikola batya ebintu era bibikola nga bonobeera mu kisenge ne mutandika okwekola nga mwekola live nga muli ku video call ono oli omulaba n'ono omulaba ne mutandika okwekola ebintu byammwe nga olinga nga ali naye nga n'oli alinga ali naawe naye awo nuuduzi we zisinga okuteerebwawo abantu balina nuuduzi mu maguuni mu masimu naye ssebo setaani agenda kugira amasimu bekkutu so abakyala abalina endwadde ez'enjawulo olina ebizimba byakulemeramu baabizudde totampalinga operation soko oyinza ogikwatako nkujjanjabira emyezi 3 ate abakyala b'okuzaala bambi oyagala ozaale ku mwana embuto zivaamu abaana bafiira munda olubuto tolulabangako tokyalwala periods naye nga tolina myaka mingi ogenda obuukamu tostabilizinze bulungi olina hormones ezitabalansinga bisambi nnoonyaako abalina ulcers olubuto lukuzimba lukutokota lukunyoola buli kadde oba okwata katimu ofuuwa n'ebitakukwatako ofuna constipation ofuna bupiles emabega oba otera okufuna okuddukaanirirwa ofuna ekikeeto webajjagala buli kadde obuto ne lukuzimba bannange emirembe ne gikugwako nga ne boogamba nti ogenze mu kisaawe omwami olumulaba ng'akomyewo kyokka obuli oluto luli mmannyo ogenda okugira oti n'olwoka oyisa omukka ekyo nno si kirungi eddagala weeriri abaami
abalina low sperm count bannange nga mukyala otasobola kufuna olubuto ng'ate amaze okukikebera bamaze dde okubuulira nti ddala ekintu weekiri eddagala nkujjanjabira emyezi 2 ku 3 kisinziira bw'oba ng'okyali mukko nga nnafu ekyo kyangu njagala tukole bwe tuti nga tumaliriza maliriza kino ekintu omuvuka yansindikidde voice note nangamba sigizannya nangamba naye mbuuliza bisambi ng'akomyewo kiki ekiviirako omuvubuka ne yeebaka n'omuwala mu room naye nga gwava ebweru bw'oyingira bw'oti otegeerawo nti nombaddemu abantu nga they are playing sex room ng'ewunya room esobola okuwunya ebintu bya mirundi ng'ena esobola okuba abantu abo abayingiddemu nga omu ku bo nga teyeekolako bulungi omulenzi asobola owunyisa bannange n'abalenzi bawunya ebigere nabo bawunya ebintu ebyo waliwo oluli olusulo otegedde kaakati olusulo olwentegedde abakyala balina nnyo omuze gw'okulya oluusi ebyennyanja ng'alya waako bizinga oba nga waakulo naye nga buli kaseera alya nnyo ebyennyanja ebyennyanja si birungi nnyo ku mukyala birungi naye obiridde otya waliwo okuba nga obirya ebyennyanja bebulira obirya bw'ogira bwoti n'ofulumya splashing eyo osobola okujja bw'oba nga teweekolako olumu olukyafu osobola okuwunya ekisenge kyonna abalala asobola okuba nga ddala agira neyeebaka n'abasajja nga yakava mu period tannakala bulungi neweegatta omusajja amuli bubinza tonnakala era okakala n'ateekayo kino kyo bw'okimanyiiza omukazi oyo aba awunya ekyo nno kirwadde tukijjanjaba na bujjanjabi buli lw'obeera n'omusajja tonnaba kumala bulungi nsonga ovaamu nkya wakyaliyo olujja nagamba nze nja kuteekayo nobeera ng'oprayinga kati omusaayi ogwo gumanyi okudda mu nseke munnabaana n'ovaamu oguvundu ogubi abalala enkwawa omuntu buli lwatuuka ku ntikko oba omuntu buli lwawulira bwagazi nga buzze system yonna neggulira nga atuuse ku hate enkwawa ziwunya enkwawa zo ziwunya kwegamba olina oluti olwokuba olwo n'otuyera mu nkwawa kati oba toli protected bulungi tuweetaddemoko ku kagundi ku kapafyumu akalungi ako oba n'onaaba ku gundi bamuyita batya bathing shampoo mulungi ebyo byonna byetaagisa n'okweteekako n'oba nga wakava mu kinaabyo tonnaba kwesiimuula neweefuuyira ka splash. Nze mukwano gwange yannyumiza waliwo abaana nga tebawunya ng'abaana bali mu zuli saana era nabuuza mukwano gwange ne mugamba ekintu ekyo nga kiri n'abinnyumiza n'aŋŋamba abaana gye bali n'otuuka omukyala n'afulumya n'asplashinga nga temuli wadde ka smile bwe kati yes ekintu ekyo kiva mu bantu abo nga yeekolako amanyi okugendako mu malwaliro muli sisitimu yagiwulira naga ero nnaka ennawuliddemu yeekirinzinga katifa si kirungi omuwala okulya ekyennyanja ng'agenda kulaba omulenzi ebyennyanja ffene galiki ate abakazi bali luno lindako ne ffene ffene nga bw'omulidde tit bwafulumayo akawoowo ako nebe muba mulidde kati ne galiki bannanga abakyabalala bannange situganye tuli balwadde ba sukaali na puresha naye omukazi n'alya galiki n'atambula mu bantu ne bomubeera mu takisi omuntu ate ng'ayogera nnyo alidde katungulu cumu omuntu n'ayogera n'oyagala okusasama abantu amu beeguga nze obutungulu obubisi buwunya bubi ng'omuntu abulidde byebimu byebyo n'oli ebintu ebifaanana bito galiki n'otambula mu bantu bw'oba ng'otambudde oli ku mirimu oyagala okuwa kiisi ebyo ne mu buliri omusajja wo okimanyi talya katungulu cumu oba gw'obiridde ogenze ogenda okanga omusajja amaanyi gamuggwamu ekyo ekisu ekyo bwe kityo kimalamu amaanyi mu mubiri byakola tata jesus ate era waliwo ne mukwano gwange omulala eyannyumiza naŋŋamba yakunyumiza ki Alani olabye nnyo Alani mune toyinza kuyingira ggulu Alani olimba nnyo era omala kuyiye nogaba omukwano ngo n'olakulaga nti oseka gwali olabye eki nedda nze omanyize nze newa respect neze nyumyako ndi ku mikwano gyange tibikoze eki gwebyo ki kyali kikutuuseeko mu bulamu bwo nga bisambi naabwe yanyumya tikiro kyali kintuuseeko
Gwe kikyali kikutuuseko mu nsi y'omukwano. Kuwoomerwa. Gwe buli gw'olya akuwoomera. Naawe kale ekyo kya mukwano gwange omulala nkireke naye oli yaŋŋamba mbu abaana abamu nga simanyi when you're doing sex nga balinga nga balina obuwunga wansi biki bonna bulwadde kyogwo bungi mulimu abalina oluyinja mulimu abalwadde bamwita Dickson yanyumiza ebintu tunzikesho naye oba olina eddagala abantu bawe enamba yesibannange YouTube channel nga twajogeddeko nziramu okubagamba mbasaba siragira nsaba busabi mu linnya erya Yesu mulabe ku channel yange bambi bisambi bitereka ekyokubiri oli mulwadde noonyaako ekyokusatu abe Dubai nzija mbulayo wiiki emu nzija okuva olugendo lwe nalulaga kati essaawa etuuse ngenda kusula mu GSSL Palace Hotel awo mujja kuba mundaba bulungi nnyo ojja kuluzinga omukka okutuuka ogweri GSS Palace Hotel GSS Palace Hotel omwengenda okusula abampa order za mwezi eddagala mwe mugenda okunsanga era bw'oba toliiwo sigenda kulinnya train simanyi sigenda kulinnya wa nze nazze kuwummulamu kugula ku ngoye z'abaana bange n'omwami wange nzigenda beko ku bintu ntambuleko mu byawo ndabe ne ku kibuga ndabe ne ku mazzi agazina bye byandeese naye nga mbaagala nnyo mbeebaza mwenna bafanzi baffe mbeebaza bonna nabaagala bisambi bitereka Alan Cruz Alan bambi weebali ombeereddewo nnyo neyanza nonninda naledde manyi ogenda kungoba naye wawulira nti mbadde mubi n'ebintu nga ntawuka abe Nakaseke nzija ngenda kuz'omwezi 3 tulina Suna Ben kaziwe kapo bisambi bitereka nze kennyini comedy neetegese dda nja kukola byenkoze byensobola byenja okukolako enamba y'essimu eri 0784 31 48 59. Kale saga kusukako wano olunaku olwaliro Cruise Exclusive gwe mukutu tuli proud powered by Black and of course African Tours and Travel Hasi Beauty Parlor au ku Italian supermarket emuyenga bakolako bulungi nnyo nekola Mami Gadgets ono yagamba ebyokuzanyisa by'abaana bimukwase. I'm out for now. See you when you see me. Bye bye. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulu mu kulabirira n'okuyoyota ensusu tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawawera nga aka baby tusiba n'okola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement essimu tuli ku noti 72 682 953 teweerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Essimu kasyakano kankwanjulye Mami Gadgets abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga Samsung, Apple, Origimo ate nga balina n'esina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bags z'abaana bottles container ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri Origino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-04 gambye ekikwasagana education gadgets zonna olina kwekwata Mami Gadgets kubanga yasinga.